Twagala atubuuseeko atubuulire ensonga eno yagitegedde atya abayimbi be baakulira bekintu bakitegedde. Cinderella baby ogamba oti? Ndi bulungi. Oli bulungi? Ng'onyirira. Bale kusiima. Okozesa kaziiko ki? Radiant. Tubeere tuli mu kusaaga. Owaaye wamma tuli ku nsonga za Yuga Tune. Abayimbi baffe bazze okuba nga beewandiisa, bazze okuba nga babangulwa mu kintu kino. Abayimbi abeegattira mu kibiina kya UMA bategedde ensonga eno, bagitegedde bulungi? I think bagenda bakitegeera era kati tuvudde mu hall nga tuli kwogera ne Salim Saleh through Zoom ng'agezaako kunnyonnyola. Honorable General Ngina abaddewo ayogedde ne Deo from Yuga Tunes ayogedde. So at the end of the day I hope abayimbi bonna bategedde kubanga bangi bazze leero era kati tuli kudipendinga ku bo okuspreadinga emessage babulireko abalala nti Yuga Tunes yo weeri okugula music n'okutuyamba ffe Ugandan artists omudistributinga. Tunaaganyirwamu tutya abayimbi? Before that manyi omuyimbi nga bw'ayimba oluyimba abatamanyi ki ekiddako abasinga abayeetaaga hit kati eno company teweetaaga kuba hit kiri nti olina oluyimba nti lulungi ogenda n'otula nabo n'ogamba oluyimba njagala dutunda n'odiscussinga terms gwe ng'omuntu tebalina contract emu nti ekolera buli omu gwe ng'omuntu ogenda n'ogamba kino kyenjagala ne boogera nabo as a business language ne musalawo ne bugula oluyimba ne balugula. Olabadde bafunyemu okutya nga bagamba nti Yuga Tune bw'ejja kubanga okutwalako rights zo zonna ng'osigaza za performance yokka. Twagala tujje ekintu kino tutangaze bulungi. Kiri kuggwe ne contract. You understand? Waliyo ba artist bo abasalawo bo bennyini si Yuga Tunes yasalawo bo bennyini bagamba nze saagala rights to this music mumpe sente bweziti mumpe million 5 simanya mmeka mbawe music saagala rights what I want is money. Ezo contract nazo weziri because omuyimbi asazeewo kisinzira contract gy'oyagala. Exactly, kisinzira ku gwe ky'oyagala. Boogala kubaguza ku gundi all rights you do that. Boogala zikendeeza okola ekyo depending on your contract. Tuganyiddwamu tutya omuyimbi atandika omuto? I think there is hope. There is hope first of all artists. Nga kitunulira abakubyeko ku music kigatiramu ffenna abatandika wansi kigatiramu buli omu kiri nti olina music bo kye baagala kati okwakuliza buli just baagala artist abeere ng'ali under the structures you understand under UMA nga wetuffe UMA tuli under UNCC waliyo ne union kogamba obeere ngu olina we bakusanga so if you are under a structure that's the only terms eziriwo nti olina okubeera under structure so that you can register under them basobole okumonitoringa bulungi nti ovaawa ebintu bwe bityo yes kwiza abayimbi bajumbire ekintu kino. Okay, ba artists njagala bakubiriza nnyo first of all kujoininga UMA so that we are under one structure and that way you can get a contract eyakabi ne Yuga Tunes ekintu kitambuze kirimu esente mujje mukiyingire. Tweyanza oye president wa UMA akulira abayimbi okutwalira mu ggwanga abaami bano njagala tubeere wano taata gye balemu nkale naye gye bali abakola butero ku BBS Fina amanya gaffe mzee ze honorable Charles Bakabulindi akiikirira abakozi mu ggwanga muno. Ensonga eno egattiramu ddala abayimbi okutwalira wamu leero lunaku lw'abakozi okutwalira wamu omukozi naddala abayimbi abadde mu ggwanga nga babadde mu lockdown bakoze batya nga tuzze mu Yuga Tune ono soke twogere ku side y'abayimbi badde tebakola bw'otunula nti nawe business bubaka kiweeso baweereza mu bbanga lye bamaze nga tebakola. Sookera ddala ndi musanyufu nnyo era n'okubayozaayoza nti wadde tubadde mu COVID-19 era tukyagirimu naye bagezezzaako okulaba nti balwanira eddembe lyabwe bagezezzaako okulaba nti babeerawo. Nze njagala mujjukire nti COVID alinga eyaguddewo amaaso g'abayimbi. Abayimbi balina talent singa bwokera ku macha no admiring omuzanyi w'omupiira ng'azanyira mu premium ng'akwata $1 million n'omuyimbi kyekimu nga bwokera ku macha no admiring omuyimbi ng'eyafadda naye family ekyafuna sente abayimbi bawano babadde n'ekitone nga bw'olumala okukiteeka ku front abalabe bakifunamu. I think Yuga Tune kati wejjidde ne mu system eno gye tulimu is to formalize arts and creative industry ebitongole ebyenjawulo bifunyemu bitya era lwaki ndi wano olwaleero nze ng'akiikira abakozi side time abakozi bano ab'enjawulo bayambibwa batya kati Yuga Tune akugamba it's a business involves contract ekoleddwa etya era mu presence yani ya unions etambulira mu mateeka aga Labour Union etambulira mu constitution etambulira conventions nga bwe ziteeka okubeera kati awo union wegiramu okuyamba oyo nenyiti kitone tinendagaano gy'anaasayininga
singa wabeerawo obutategeeragana ani anaabeera lwoyawo anamuwolereza. Honorable ng'omuyimbi ali ewaka esawa natwala ku terefayina yandiyagadde okutegeera gwe oyinza okuba okitegeddekoko mutangazeemuko mu ddakiika emu yugati nnyo negenda muyamba etya ng'ali waka atudde. Nze mukulaba okwange ejja muyamba kinene nnyo nti abaddeyo ng'amanyi nti alina ekitone, abaddeyo ng'amanyi nti afuna ssente naye nga mu butuufu tafuna ssente. Kati essente ezo ajja kuba nga azifuna inefomo we nga ani amuggyako product ye agitunda atya ate esigala emuleetera etya. Kati ne union awo egambira tebakuziba maaso wendi buli step yonna ekolebwa nze nkuwolereza. Oyanza Honorable. Njagala nfuna omwami mutata gyebaleko. Kale njebaleko. Tomanya gafe muzabutala ku BBS. Kelo Sam, chairperson wa Uganda National Cultural Center. Ffe tukulira ebya talent mu Uganda. Yeah. Omuntu atulaba essaawa eno Yugatune gwakulira National Cultural Center. Omuntu yantulaba Yugatune negenda kuyamba etya omuyimbi naddala atandika bw'abaddewo mu meeting eno. Yugatune ye katale. Ye katale ate ye mutunzi w'abayimbi. Ekoze katale kate buli muyimbi ajje aregisteringe atwale music ye kubanga katale mufunye katale kati mugende mu katale buli muntu ayagala okufuna sente agenda mu katale obeera ne product kati product y'omuyimbi ye nnyimba ze okay katale ye Yugatune. Tweyanza ssebo taata kambuze ku mwami ono sembera wano mukama wange gyebaleko ssebo oli buterevu ku BBS terefayina. Abatulaba essaawa eno yandiyagadde okumanya ani gwenyimiridde naye essaawa eno. Nze Lieutenant General Charles Angena adda ku bigere bya General Salem Saleh nga Deputy Chief Coordinator Operation West Creation. Ebiseera ebisinga abayimbi bano bazze bakaabirira bagamba nti Generali Salem Saleh embeera webe banyize bagenda wa Generali kati woojidde mu kitundu kino kitegeeza ojidde mu bigere bya Generali. Omuntu baleese ekipya kino mu music industry Yugatune gwe nga gwe music okitegedde otya okitangaza omuntu atulaba ku BBS terefayina. Omanyi ku kiseera kiwanvu abantu balina ebitone byabwe naye nga abantu bafunamu okusinga oyo akireese. Kati eno kyetulese kijja kubayamba okulaba nti omuntu oba akoze ekitonde kye alina okufunamu si mulundi gumu naye buli muntu akozesa nyimbo ye mu hoteeri mu baasi mu nyonyi alina kyafunamu tusobole okumuyamba ku biseera byonna yadde nga takyali ku stage. Omuntu atulesa wano okubutera ku BBS terefayina yandiyategera omutangazaamuko enkolagana y'omuyimbi ne central government okutwalira wamu naddala mu music egenda sigalawa bwetutunda rights zaffe nga tuzeggyeko nga tuziguziza kampani nga tubadde tusuubira nti gavumenti weyo neetadde ebivulu tujja kuddamu tukola emirimu gyaffe okutwalira wamu. Emirimu gijja kuba nga gitandika bulungi nga bamaze okutuusa Ministry of Health kyeyagala bakole nga babitukkiriza bajja kubakkiriza naye eri mu nkola kati eri kumpi okumalirizibwa bajja kubakkiriza kukola ng'abantu babulijjo bonna. Ebisuubizo kibiggwe bye muyinza okusuubiza omuyimbi ali eyatulaba essaawa eno okuterefu ku BBS terefayina byabasuubira mu central government kati essaawa eno nga weewaawo Yugatune ezze biki bimutegekeddewo mu kaseera nga kano nga tukyali mu pandemic. Anti kati kino kijja kuyamba yadde nga muntu tali ku stage naye kasita bwaba nga ayimbye oluyimbo lwe nga lulungi buli atufuna tunia oluyimbo lwe afunamu yadde nga tali kuti mu stage. Eno ye step gye bafunye enabayamba yadde nga tebanaba kutandika kugenda ku bivulo asobola okuba nga afuna sente. Manager Ande njagala nkubuuzeeko ono